Abagala balungi tumaliriza ku mukutu gwaffe ogwa Nalubaale lwa Divine amanya n'eddoboozi Nalonkawala Namirembe. Maliriza mwenna abassebo ne bannyabo mwenna abeekomera ku mukutu gwaffe guno abatuwuliriza mweddala ekituufu nga muwagira empeereza zaffe embeebaliza ddala kyansusso nammwe bannaffe abatulekerayo ebibuuzo byammwe ate nammwe abakuba kasimu okwebuuza ku nsonga ez'enjawulo era nammwe tubeebaliza ddala kyansusso. Mwebale kwekubiriza, mwebale kwezuula, mwebale kuteeragajjalira, ekyo kikulu nnyo kubanga ensi bwe yatuuka teyeetaaga mugayaavu munnaffe omupya. Ngenda kusaba obeere ng'osubscribinga ate likinga page yaffe ate teweerabira kubanga okuwona ku kidi ekiri awo kijja kusobozesa okubanga buli tunaateekangayo akatambi ojja kuba munnaffe tetuleekera mabega. Kkirize mbe nga mbanjulira omusomesa waffe mpozzi nga sinnamubanjulira nandibasabye mwenna abanyumirwa empeereza zaffe sooka vidiyo eno obe nga ogiwa like olwo tube nga tweyongerayo mu maaso. Tukwaniriza nnyo omusomesa. Ennyabo Nalongo Kawala Namirembe. Tusanyusa okubeera naawe nateera bakwebuuza nno baagala okukulabako. Wambuuza ki? Baagala kukulabako abaana bo. Abaana baagala kuntaba? Tera obagambe gye mbeera. Olwaleero tutuuse ne puroguraamu yaffe tuzze tulaba baani ababeera mu embiri muka Lubaale mwatereerera. Ensonga eyo tugenda gitunuulira into details tulabe ddala Lubaale atereera mu mbiri mukka era mu ngeri eyo tulina okukakasa baani abateekeddwa okukolera ensonga mu mbiri, baani abatakwatwako nsonga za mu mbiri era tusobola kukikola tutya okulaba nga tukituukiriza bulungi. Kale njagadde tumanye baani ababeera mu mbiri era nga mu bo tugenda kutandikira ddala n'oyo omukulu ddala mu lubiri gwe tuyita Kabaka. Kabaka y'ani? Kabaka ffenna tumanyi nti mu butonzi obukulembeze obuliyo bwa Bwakabaka era bwe butegeerebwa era eyo gye buva ne bujja busaanikira ensi yonna. Ekigambo Kabaka mu kumanya kwange kyava kuba nti ye muntu abaka obubaka. Kale nno obubaka buno buva eri mu nsi y'emyoyo ne bujja eno mu nsi y'abalamu naye nga mu kubeera nti bujja jjajjaffe Kiwanuka yawanula obubaka obwo n'abuleeta olwo ye Kabaka n'abubaka. Kabaka ono aba alina obusobozi mu butonzi okuba nga abaka obubaka buno. Obubaka buno bwali badde nga bukwata ku ki? Obubaka buno bubaamu okulabula ku nsonga ez'enjawulo ezigenda okutuuka ku nsi kuno. Bubaamu okulanga n'okuluŋŋamya ku ngeri ez'enjawulo ebintu bwe birina okukolebwa, okulambika entambuza y'ensonga ez'enjawulo, okutereeza ebiba bisobye. Kale nno okubaka kuno kubaamu okumanya okw'ebintu eby'enjawulo. Omuntu omu yagamba nti nga bwe bikolebwa mu ggulu bwe bikolebwa mu nsi. Ensonga eyo ntuufu ddala kubanga bingi ebiri ku nsi kuno nga tetusobola kubinnyonnyola naye ng'ate bisooka eri. Kati ffe tugenda okubiraba eno bo abeeri baba babirabye dda. Entalo nga bwe muziraba kuno ku nsi era ne mu ggulu gyeziri. Naye bo balina obusobozi okumanya nti ekyo nno kijjidde kituuke awo kati kigenda kusaasaana ne mu bantu
ne bassa okumanya gye tuli nga batulabula kati temukola bwe muti, temukola bwe muti, temutambula budde bwe buti, temulya budde bwe buti, kubanga bo baba basobodde okutegeera. Kale bino nga biweerezebwa ku nsi birina kugenda eri mukulembeze, kale ng'ono omukulembeze yaba kabaka. Kabaka yazaalibwanga nga kabaka era waabangawo obubonero obw'enjawulo obukakasa nti kati ye yennyini yazaaliddwa. Abaami n'abalubaale ab'enjawulo ku mitendera egy'enjawulo baamanyanga nti kabaka azaaliddwa era ne bamanya nawuwa gy'azaaliddwa. Yakuzibwanga nga wa nkizo era nga mwekusifu olw'obukuumi okulaba nga tatuukibwako buzibu bwonna. Kabaka ng'akisizza omukono baamuggya ng'akaba. Akaba is the lower jaw. Kugamba bw'oba oyogera bw'onooba okyetegereza ojja kukizuula nti We have the upper jaw. we have the upper jaw and the lower jaw. The upper jaw doesn't move kubanga yetuddeko obwongo n'ebirala, but the lower jaw does the moving. Amakulu nti bw'oba oyogera the lower jaw does all the work. Ne bw'oba olya kasita oba ng'okozesa mumwa, it is the lower jaw at work. Kale mu ngeri eyo ne bw'oba ng'omuntu akukasukidde ekintu ng'oteekeddwa okukibakisa akamwa, you will move the lower jaw. Kale akakaba ke kabaka. Kale bakabaka nga bakisiza omukono baggyibwako akakaba era ne kawundibwa bulungi ne katerekebwa. Bakabaka bangi abaggyibwa obuba naye ng'ensangi zino byonna bigenze bisaanyizibwawo, bibbiddwa. Abantu bali omwo bali mu byabuwangwa naye bagenda bafaakuuza ebintu ng'ebyo buli bwe babimanyi nga babisaanyaawo, bala babitunda, babikozesa okuwangawanga ebintu byabwe eby'enjawulo. Kale kyakusaalirwa nnyo naye nga ago ng'engamu ku maanyi gaffe ge twali badde nago. Kale okusinziira nti kabaka yazaalibwanga nga ekyo kyali, kyabanga kizibu omuntu wa bulijjo okusinza kabaka amagezi. Era kino kyafuulanga kabaka okubeera nga ye mulamuzi ow'oku ntikko. Bakabaka baabanga balwanyi era nga buli kiseera babeera n'entalo ezitali zimu ezaabawakulwangako oba bo ze baawakulanga olw'obwetaavu bw'eggwanga lyabwe. Katugeze nga kabaka bw'amanya nti abantu bange tebalina mmere emala, naye ate waliwo wano ku muliraano eggwanga eriyina emmere emala, ng'asobola oddirumba. Asobola okulirumba n'aggyirayo abantu be emmere. Mu ngeri ng'eyo. Kale nno byabanga si byangu naye nga bakabaka baabanga balwanyi, bannamige era abasinga obungi nga bakolerera kukuuma bantu baabwe na ggwanga lyabwe. Kyabanga kizibu nnyo ng'era kati bwe kiri okusanyusa kabaka, kubanga buli kimu yabanga asobola okukisobola. Oteekeddwa okuba nga oli wa bukolomoonyi nnyo era ng'otaddemu amagezi go mangi nnyo mu ekyo ky'okola okusobola okuba ng'akulaba ng'ow'enjawulo ddala. Kale abantu bangi baawalizibwanga okuba nga bayiiya ne bongeramu ne balwana okufiirawo naye nga kyonna kibafa kabaka abe ng'asobola obba-recognizinga. Kubanga bwe yaba recognizinganga ekyo kyasobolanga okusummusa omuntu ne bw'aba mukopi n'afuuka omwami olw'obusobozi bwe. Olw'obusobozi bwe. Baalinanga obuvunaanyizibwa okukwasaganya ensonga ez'abantu abalya mmere ate n'ensonga ez'emyoyo.
olw'okuba nti obw'omwoyo butambulira mu Bwakabaka era nga bufumbekeddemu bakabaka nga bangi, Abalangira n'Abambejja. Eriyo ensonga z'empewo nga zo zaakolebwanga nga Kabaka yaziwomyemu omutwe oba nga yazikulembedde. Si buli muntu nti asobola okutereeza buli mpewo. Ensangi zino eriyo empewo ezigaanye okutereera lwa nsonga zinyooma buli abaagala okuzikolako era zirinda Kabaka olwo ayingire mu nsonga zaazo ziryoke zikolebwe. Kabaka tatunula Kabaka munne. Mu nsi tulinamu bakabaka bangi nga bano bampewo era abamu ku bo mwe muli Kabaka Mukasa ng'ono yakulira Obwakabaka bw'Emyoyo era wamu n'obw'abalamu. Tuyina Kabaka Walumbe ng'ono yakulira ensi y'abafu yonna. Kabaka Mirimu ng'ono yakulembera emirimu. Ddungu amanyiddwa nga Kabaka w'Ettale. Kabaka Musi yatandikirwako Obwakabaka bw'Abalubaale. Ne kuddako Kabaka Walema, awo ne kuddako Kabaka Mukasa mu Bwalubaale. Eriyo bakabaka bangi abamanyiddwa n'abatamanyiddwa naye nga benjogeddeko be basinga okumanyika. Kale ekyokuba nti Kabaka tatunula ku Kabaka munne. Kabaka w'abalamu bw'aba anaakola ensonga za Kabaka ow'Emyoyo, olumu asooka n'asigira Obwakabaka n'abulekera lukenge oba oluusi n'afuna amukiikirira eri bakabaka abo baba ateekeddwa okukolerako ensonga zaabwe. Kwegamba bw'aba agenda okukola ensonga tagenda nga Kabaka. Y'ensonga lwaki bajjajjaffe baalwananga nnyo okulaba nti Kabaka tatuuzibwa mu ntebe ya Nnamulondo nga tannamaliriza mitendera gino kubanga kyamuyambangako nnyo okugikola nga akyali mulangira. Abantu abamu babuuza nti bw'aba Kabaka tatunula ku Kabaka munne nga Kabaka Nakibinge yagenda ewa Kabaka Wannema ne batuula ne babaako bye bakkaanya. Ebiseera ebyo Ssese bwali Bwakabaka obwetongodde era nga Kabaka oyo Kabaka waayo teyayitibwanga Kabaka wabula yayitibwanga Beene. Ensisinkano yaabwe yali y'abakulu n'abakulu abava mu Bwakabaka obw'enjawulo. Ssese bwali Bwakabaka nga bulina obukulembeze era buno nga obwasembayo bwe bwali Obwakabaka Mukasa Lubaale. Ssese yalina olulimi lwayo, empisa, emmere na buli kimu. Kale olw'okwagala okuyamba bwegatta n'Obuganda n'amawanga amalala bwe baakolagananga ne babanga basobola okubaako bwe bakkaanya ne babaako ensonga. Kale amawanga amalala bwe gaakola enkola eya ekyoto ekiboola enku omwo nga mwe geegattira ne gasalawo gakole eggwanga limu erya Buganda, ne Ssese bw'etyo bwe yeegatta ku Buganda. Bwe tunaagenda mu maaso tujja kulaba nti Ssese eyali ensi y'Abalubaale abaalina amaanyi amasukkulumu ga muntu wa bulijjo, yaweereza mu bugenderevu ne mu butali bugenderevu bakabaka bangi okukulembera Obuganda era
bwe zityo empisa nnyingi n'olulimi byawaanyisibwa wakati w'Abakabaka bw'Obwakabaka bwombi nga mwe muli n'erinnya erya Beene nga ge gamu kati gayitibwa Kabaka wa Buganda. Mu section yaffe eneddako tujja kuba nga tulaba amannya amalala agayitibwa Kabaka amakulu gaago. Kale nno Kabaka ono empisa zonna ez'omu lubiri, obulamuzi obw'oku ntikko, obuduumizi obw'oku ntikko, byonna eby'obufuzi mu lubiri n'obukulembeze bitandikira ku ye era bikoma ku ye. Ono yazaala Abalangira n'Abambejja ab'Eŋŋoma. Abalangira n'Abambejja ab'Eŋŋoma oba Abaamujaguzo be babaana b'oyo Kabaka abaatudde ku Nnamulondo mu kiseera ekyo. Era Kabaka yabeera nnannyini lubiri. Bingi by'akola okuyimirizaawo Obwakabaka era nga mu byo mwe muli ne kye bagamba nti ebiyita ekiro ne Kabaka yeetikka amakulu nti waliwo bye tulowooza oba bye twalirowooza nti Kabaka tabikola naye munnange ng'abikola naye nga biba bya kyama. Kale tubaagala nnyo era mwongere okwekuumira ku Mukutu Nalubale the Divine, twongere okusoma ebintu ebinyuvu nga bino bituyambeko okubaako bwe twetereeza. Nalongo akuume atakuumira mpeera weewaawo.